Tikula, smolula, bionemian siwo weda sisi tira nyiga nyiga ah ah. Abalunji mwena mwe kumire Konikos TV, you know what it is, subscribe wala baby singa o. Ne original benja. Toba suwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddie Kenzo with my boy Original Benja. Subscribe on Nikos TV. Nabaji yu. Abasidam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatali basidam, kama yeba zibwe. Muriburu unji. Ndi msanyi funyo kuwa mambi. Ndi mfunya akade. Nzije tunyumie muko, mbabuli lembeda mwendi, mbabuli lebye mpise mwo kutuka wano. Ndi msanyo funyo, okubanti mpasaa nzenga atemu libalamu. Alhamdulillah. Sengumu ntu afakati wabase ngafu no wizimu. Honestly, what happened? Mbade mufia ya chita, atenga nsaa nyukutambulila mufia. Nadala walu wenalaba ku president. Kwa gama ati mtu wabafu de COVID ya vede. Atete bisele vya alibi avu mkenke nyonyo. Nali njine bilo uzo vinji nyona namba my God. Mutu ainza kola atia. Naimu kama mrungi, tanso kufune suwi. Sima nchi chemba antandikirako. Nenga I'm here to spread love. I'm here to spread love. I'm here to tell you more about myself. What I've been going through. And me and my brother Splash. Butu asigara wano. Najantia wano. Ndoza kwa mba antandika. Kali. Njagala mbatani kile ntingi na kuzo mwezi ndo zazari around na kuzo mwezi kumina bili kumina satu Naja Mwabijani na nzo kuimba kufestival kibaita Masa Masa Festival ya kabeda we miaka mingi. It is organized by the African presidents okubange uniting cultures zenja ulokuva mu Africa ona mawanga amalala age Bulaya. They invite so many artists from all over the world to come and entertain the people. This festival is supposed to be moving countries. Yabu, aba gatila mukago kwa Masa, oba mungeri, nga batu la nabachi ya African presidents. So, na jawano, ngino performing nga kuzo mwezi kuminanya, March. So, we natuka wano, na continue nga nengkola show yange, netambula bulungi nyo, era bunamala nezira ku hotel line bandi yange wano twajja abantu twali abandoza mwenda manana netukola show yaffe bwe twamala okola show buli omu n'akola ki netudda ku hotel then twali tulina okumanga to fly the next day naye nze I decided to extend my flight so that nsobola okubaako wano recordings zenkola awo nensala wansi gale ne Splash because I got a ajja kubanzi vunulira twabiri then mwezi nako ebiri olunaku lwali tuneetandika oku extendinga nge tugamba tu extendze one more day until they cancelled until the airports zali shut down bwetyo bwe twatuuka wano so abantu abaali banenya mbulwaki yagenda ng'embeera giraba etabuse ngalaba obuzibu we buli n'ebirala ng'ebyo baganda bange ekyaliwo kyali nti nasayininga contract ate eno festival ya government nga we mbadde mbagamba munansonyiwa nyina ndoza poor connection naye nga nali sisobola kugaana kujja kuba nali nasayininga contract ate COVID yali tannaba kubeera serious bwati nga bwali so tegwali musango gwange kubanga ndi my very cost unako lwaliro nali nyina okujja okutusoba obuvunaanyizibwa however much ebinaku mwenagira zaali nzimu naye kyamukisa mulungi nti wendi nkyali mulamu mpise mu buzibu bungi okubanga ndi wano so nebaza nnyo abantu abasobodde okubanga munsabira ekyo kye kisinga n'obukulu ne munsabira mukama yankwatiridde okubanga ndi wano kubanga nava Kampala nga ndi mbizibu ebyenjawulo nali ntegese festival gye twateekamu essente mpitirivu ngezimu sijja kulima nga tuzeewoze nabwewozi mbantu tusobole okukola omukolo gwo kubanga twaza it is my dream to
do that festival kwantambu de manga manji ngandaba abantu bayambi ensiza mukubanga zisanyuka mugere mwe njawulo. And I wanted to do the same. I wanted to do the same to my country, and that's my dream too. Hope mukama nanzikiriza ne continue nga nkola festival kijja kunsanyusa nyo bulamu bwange bwonna. Kakati nga tugenda maso natuuka wano sende zinali nzokolera nenzikozesa nizigwawo munaku ndoza nga 2-3 kuba obulamu bwa wano buli very expensive. Wana abantu bakozesa sente zikolebwa abafalansa ziva na France ezo baziprinting sente za wano ziri za wagulu nnyo kwegamba emitwalo gya wano 5 mulimu $10,000 ate ng'emitwalo 5 n'ogenda mu katale okubaako kyogulayo olekayo 10. So obulamu bwa wano buli very expensive, very expensive. Sende zikozesebwa wano, zikozesebwa Cameroon, zikozesebwa Senegal, zikozesebwa mawanga nozanga 10 na Amerika. So si byangu naye nebaza nnyo bakwano bange basobodde okubanga banyambako ne nsobola okubanga mbira wano mu Abidjan. Mikwano gyange mwena ab'enjawulo banzirukiridde mubire mu bw'endala, mwebale nnyo mwebale ddala. Then ne nebaza ne Mukama Katonda yampa kitone ky'okuyimba okuba nti nsobola okufunangayo ku ssente ezimbezaawo yadde simaze kulinnya ku stage. Era nakyo kinnyambye nnyo, kindaze nti entuuyo zange zembadde nga ntuuya n'emyaka gyonna nali sifiira bwereere. Kikuba ne bwe mba ndi mulwadde nga ndi ku kitanda kati nnina essuubi nti nsobola okuba nga nfuna ekyokulya, however much simaze kulinnya ku stage, nsobola okufunayoko ku kyokulya. Ekitali ky'amaanyi nnyo but at least ekikwatagana n'okudda nja bagamba nti simanyi naye nnina essuubi bampa hope. Kubanga ebbanga lyonna lye mmaze wano mbadde ku hope nga kwentambulira, oyogera n'abakulu ne bakugamba tukikolako, tugezaako, tukola ki. Olumu n'oba understanding nga kubanga nange kennyini ne gavumenti ya wano ekimanyi wendi era eri concerned n'ebangamba airspace sbe. Nga bwe nabagamba nali nfunye mukwano gwange Lidia nga akunyambako nzije, naye era nga tulina okusaba olukusa ensobanga mmeka paka ekwiga byalirize. Nakati sawa ya leno jina baba atuwa soo kunyamba kwa na air space is the problem. Mwanga kundaga cha CBA. Wachiteke. So, katusabi na enyi na esubi nti ngenda kuda. Uwe nsonga nti waliwo mission ya banda Uganda etuwa laga na mwanga nuzanga kumi something. Eri ya Abuja, they are working on something with Uganda Air. Simanyo baba tuse kunzikiriziganya. Tuino kubaku kichetu kwa natulabenga tuko mao. So, sima nyidirwe na kwa mao, so sija bali imba na inga njine suru. Tiega njizo kwa mao guna omwezi, obo obuja. Nye, chirabu ente uwe mbade, mbade kuhopo ye banga liyo nanga banga amba, mwandiba mugenda wikija, mwandiba mugende dako, mwandiba wetu chyo. Nguzene zi tikete zebe yenye nyo kwa Ethiopia Airline, nga flight zija ku online, no booking with a lot of money, milioni 10 mu no booking ngo papa ate ne bamala ne baji canceling ochegera. So I don't know ninge ngeza kokola research nga sina mtu yenabwe nyiza ku blaming abantu banga barachi to fire no condemning government yo kubanga tesobonde kulwana abantu abo njogedde nabo most especially speaker no HT wa Katumba Wamala banyambi nnyo mu mbere eno. Nwechiti wanochi wala chinji na ya denga geza kukubanga kula chi nga nkubira ko mirundi ejisimu kulaba nti ndi ntia abantu bano bageza kukubanga abana mburu lile mbele nilanga hedi mbutufu tukwa galo kumo yugendela tugeza ako ni ele spaces nsibe tugeza ako nyo kusabu uruksa tugeza ako nyo kula nti mwena muda kuwa tulibanji wana Uganda bali yenu wachiteke ni wabao ne solution zemfu na nguo mtu Ethiopia ngeja na gula angazi tiketi baka kunte kako air cargo ni ya tebu mvenu ni indeka baganda bange we tuli mu group tuli alumo sabantu mkaka nga tubade tu discuss nga tukomi utu tianze nini nyenyo nyine kumaone mbali kenu ya kubamba lipe mulu kwe. So I have to wait ntambulile mumbela ya wa mufi na tusuburo kudira wa mbela wabao chiteke. So how we to imiride mwintu vyo kuda I don't know when ne mungiru kumusabila baganda bange. So wolo kumanga kumau, I miss my home, I miss my people, sende zii ka, sende zito kumoka, nati la katikutani kana kutunda biyange ndoza. So, nye kitusaba, tusaba nyumu kama nja kuda, insha Allah. Nindi musanyufu, kibula mbutambula burunji, dimula mburunji sina wanuma,
Urubuto lwange mulumanya lusazizi nsumbuwa here and there, but it's because I spent mamina nali ndi mmere ya wanonge limu kamula limungi bagisiika nnyo kagamba balimu obulamu bw'ekizungu bungi kuba abantu bano bakyalimu olufalansa lungi, balimu omuzungu akyali mungi mu bute balinga ffe tetwebuusa. So embeera bwetyo bweyimiridde baganda bange, bagamba lwaki tovaayo n'olwanyisa gavumenti balaka bakuwa ssente? Aa, tebampangako ssente, naye nina mikwano gyange abali mu gavumenti benjogera nabo nga bakwano bange, kuba nze ndi muyimbi waabwe abayimbira ennyimba ezinyuma, ate na nabo kibakwatako bali concerned nga Ugandan citizens, okula nti nkolaki nkomawo. Oluganda mukwano gwange Honorable Kyagulanyi naye abadde ankubirangako ne tunyumyamu ne tulaba nga ankamfatinga mu ngeri emu oba endala, naye naye talina kyakola olw'ensonga ebintu biri mu gavumenti si nyingi nnyo olw'obulwadde bwa COVID. Kugamba tekiri gamba nti gamba Uganda ekuleeta eyogere na Ivory Coast, ate na Ivory Coast erina okusaba borders zonna ze tubuuka okuva wano okugenda okutuuka mu Uganda, ensi nyingi nnyo ze tubuuka. So biwanvu naye naye mwebaza nnyo ekitiibwa Kyagulanyi ne bakwano bange mwenna ab'enjawulo basobodde okubanga mumbeererawo, mwebale.